Atamatu Bobi Wine aganye okuzikiza atamatu yechadachi yegase kumawanga aga Afrika agona agatandise campaign ya Free Africa from Dictator Z. Olikumukutu ogwa PROJOURN Media ategwe Yonna gyosinzira okubanga olikumukutu tugamba video soka ngano jilikinga atamatu netwe yongera yo Dubai, Jordan, Qatar, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda Yonna gyomusinzira tubagamba mwatu chemukola chamanyi nyo okubanga te mwekumira kumukutu ogwa PROJOURN Media atenga mufuna bolungi nyo updates zigenda maso mugwanga lya tu ya Uganda eranga ne sawa zino mwatu obutakulwisa ensonga zo mukulu Bobi Wine zeyongedde okwata wansine waguru oluvanyuma te olwokugana okuzikiza yadde jeno yoweri tiwabura Museveni yagenda mugwanga eri America era naba ko biyamaliriza ye omukulu Bobi Wine aganye okuzikiza chadachi yegase ate kubafirika abalala oba bayite ba political activists abalala okusobola kubanga ate mwatu baina campaign je ba running mu Africa Yonna emanyiddwa nga Free Africa from Dictator Z eranga baitandise campaign eno wagenda kubawo mwatu okwegugunga okwa Africa Yonna ate mwatu nadalanga kukulemberwa abakulembeze wabobori aba activists wotade n'abali mu opposition abasinga nga bagezaako okwekubira enduulu omuli ba dictator nga General Museveni n'omukulu Paul Kagame kwotade ne ba dictator Z aba ensi ez'enjawulo wano mu Africa. Campaign hiyo yatandise olw'ensonga nti Bobi Wine yavuddeyo n'abagamba nti abazungu bano balina okurevisinga engeri ate mwatu gye bakwataganamu ne ba dictator Z n'engeri gye bakolakolamu ne basobola okubanga ate mu kifo ky'obatereza ate mwatu babawa buwi buyambi. Tulinze tulabe how success campaign eno bw'enaabeera naye nga ekintu kyonna ate kibeeramu omukulu oyo Bobi Wine ate mwatu kitere okugguka. PROJOURN Media likinga, commentinga, era subscribinga.